Ngayogera keri abantu okuva mu district ye Kibuku ku mukolo gw'okuyozayoza omubaka wa Kabweri Francis Zindula. Mugisha Muntu avuddeyo n'alabula abaka parliament okuva mu NRM nga kw'otadde ne government ku ky'okwagala okukyusa ssemateeka w'eggwanga. When it comes to fight in parliament, let it not be done on a partisan basis. Those who are in the movement, in any case, you are the majority. Those who are firm, who tell people that you believe in their interest, stand for that amendment. If you don't, you are just simply there for yourself, not for the people. Mugisha Muntu agamba nti NRM eyagala kukozesa akujjuka ekkomo k'akozesa engeri y'ekkomo ku bisanja. Okujjawo ekkomo ku myaka. Yo amyuka omwogezi wa gavumenti Kanosha Banbantariza ategeezezza ng'aba FDC bwe balina eddembe okugenda mu maaso n'okwogera bye baagala wabula tewali kigaana kukyusa ssemateeka bwe kiba nti nga kikoleddwa mu mateeka. Eno constitution ogenda okubaawo twagiteesaako ng'abannayuganda ate constitution yaffe ssemateeka yaffe tewandiikiddwa mu jjinja tesobola kukyusibwa. Buli kiwa ekirimu kikyusibwa era constitution yennyini eraga buli kimu engeri gye kinaakyusibwamu. Waliwo bye tulina okukyusa nga tuyita mu referendum, waliwo bye tusobola okukyusa nga tukozesa parliament. Yakulira oludda olwabula gavument mu parliament nga naye yabadde ku mukolo gwe gumu yategeezezza nga bagenda okulwanyisa amateeka agagendererwamu okunyigiriza omuntu owa bulijjo. Ye amyuka minisita wa gavumenti z'ebitundu okuva mu kibiina ki NRM Jennifer Namuyango yategeezezza nga President Museveni bwali muzanganda nga kino kyeragira ku ky'okuwa ab'oludda oluvuganya gavumenti ebifo by'obwa minisita. Kino wabula omubaka wa FDC West Nandala Mafabi yakiwakanyizza. Was brought by Hakuna.